Dokita amaze okubeera ntayingira mu studio. Mukulu Ivan alina ekibuuzo kye yatulekera ku mulundi oguwedde wiiki ewedde gaaga kumanya ensiiba yammwe abasiraamu eryetya mugikkiririzaamu mutya. Waliwo omulala eyambuuza ku kifaananyi ky'omubaka nga temwagala kiraga omuntu gw'oyagala ennyo obaako n'akantu for remembrance yemu abasiraamu mwabaaki nabbi wammwe mupulitendinga mumwagala. Dokita Sanso kulaba n'okuliza mu puroguramu ya Fatawa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala akyatukuumye nga tuli balamu awamu n'okuba nti waliwo ebirwadde ebitawaanya abaana Adamu naye alhamdulillah tukyali balamu. Tumwebaza olw'ebyengera bye ebingi ennyo bye yatuwa era byatuwa enkya n'eggulo. Ebimu tusobola okubeera nga tubyebaza, ebisinga obungi tetubyebaza lwakubanga naffe bye tumanyiiko bitono ate era nga kizibu nnyo okubala ebyengera bya Allah subhanahu wa ta'ala n'obimalayo. Yennyini yatugamba nti wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Singa oba oyagadde okutandika obala ebyengera bya Allah byakuwadde oyinza okuba nti si oyinza wabula tosobola kubeera ng'obimalayo. Nze nsobola okuggyako nga ggwe oli genius oba omuntu atali wa bulijjo. Era omuntu owa bulijjo tasobola kubala byengera bya Allah subhanahu wa ta'ala byamuwadde bingi biyitirivu. Gwe balako okuva ku magalibi oyinza okusanga nga ebyengera biyitirivu nnyo byofunye mu kaseera ako. Ebyengera bye birungi okussa ekyo kyengera Allah subhanahu wa ta'ala yakikuwadde. Omukka n'obeera ng'ossa naye nga toguwulira naguwulira ate nga togusasulira. Mbadde ndowooza ebyengera singa yerizika emmere gye mba nfunye bakugamba nti bibale bala omukka gw'ossizza oba ne bagukubalira bagamba nti gusasulire, tosobola, tegusasulika. kuba wano mu COVID wano kyekyo kyeraze lwatu abantu nga batuuka mu kaseera akazibu ennyo nga balina okubeera nga basasulira empewo gye bassa. Naye mu malwaliro agamu bantu babasaba nga obukadde 3 buli lunaku, balala ne babasaba 4 buli lunaku. Oxygen Yes. kussa. Naye gwe Allah subhanahu wa ta'ala amukuwadde n'obeera nti toyinaamu buzibu n'akamu. Amaaso gakyatemya, olubuto lukyasobola okubeera nti nno lusosolawo ekirungi n'ekibi, ekikaawa n'ekiwooma mu kamwa ne kiyitamu ate ne kigenda mu lubuto ate era nayo ne kitereerayo. Ebyengera biba bingi nnyo. Allah kyaba atugamba nti tetusobola kulikola ki kubibala ne tubimalayo. Waliwo emabega wali aya ne gisomanga era nga ngitegeerako amakulu ag'okungulu oba amangu
nye baamala kuginsomesa ng'ate basomesa kintu kirala nnyo nzijukira nti ye aya ya Allah eri gyensoma ku buli kumpi buli kaseera Allah we yali agambira nti ekimu ku bubonero bwe obulaga obuyinza bwa Allah okubeera nga twebaka ekiro kamu ku bubonero obwa waggulu ennyo busobola okubeera nti bulaga omwana Adamu nti eriyo Allah kwebaka obanga tokkiriza mu birala ako kakumala kati kigambo kwebaka oli atunula nti kwebaka niye baamala kunsomesa nga omuntu ansomesa musawo nandaga ti omwana Adamu bw'oba weebase essaawa zino ezisooka kino kyekibeerawo essaawa zino eziddaku kino kyekiddako kino ate nekiddako kino kwegamba byonna agenda obigira bwati neŋŋamba Allah kyeyava akireeta mu Qur'an kwegamba buli lunaku buli kiro buli lwe twebaka tufuna service. Allah subhanahu wa ta'ala atukolako service. Buli lunaku emmere gye tulidde okubeera ng'esobola okutambula mu mibiri gyaffe bulungi nnyo byonna bibeerawo essaawa eyo yakwebaka. Emmere eri neesobola okubeera nga yeeyawulamu ey'omugaso neesigalamu ekyalina mugaso nebeera nti erina okufuluma. Ebyo byonna bibeerawo ssaawa ezo zakukola ki zakwebaka. Lwaki si byengenda okusomesaako tubale tulowooza nti byoli tukwatamu leero. Siri musawo naye mbadde banyumizaako nti byengera baatusomesa ngenda okulaba nga okwebaka kyengera kya waggulu nnyo. Ebikolebwa tetubimanya na bimanya ebimu. Eriiso lino yinza okugamba nti nno bwetityo bwe lyakola. Naye nyinayo omukwano gwange gwe mmanyi nti gyali kati awuliriza. Yamala kuŋŋamba twali tuli awo tunyumyanga nti seeka nkubuulireko nti nze sirina maziga. Sirina maziga, sisobola kaaba amaziga ne gava mu ki mu maaso gange. Waliwo omuntu atasobola akaaba dokita amaziga ne gatavaamu. Ate oli yaŋŋamba era nga alina eddagala lyakola ki lyakozesa alitonnyeza ku liiso buli lunaku. Eddagala eryo ng'aliragiriza kuva bweru alyoka alabe asobole okubeera nti kuba tugamba kyeŋŋambye nti ebyengera bya Allah toyinza bimalayo. Kati amaziga gano gwe togamanyi nti nakyo kyengera kituufu right? Naye oli yamala kunnyumiza naŋŋamba nti seeka nze bwe situnyezaamu kanankanyi kano kalagala kano bugenda kwegamba ŋŋenda okubeera awo nti ntunulemu bwenti. Eriiso lino okuliggulawo n'okuliggalawo alina okuwulira nga ku liiso kuno kuliko ng'omusenyu ogumusala anti lwasaako akakalaga n'akateekako ne kasobola okuleetamu liquidi abeera mu ki mu liiso. Naye nga gwe nange ebyo tetubirowoozanga nako era tuyinza nakulowooza nti ekyo nakyo kyengera. Olabanga kukaaba oli n'akaaba n'amaziga negafa nebigwa naye nga amaziga galina omulimu gwagwo gwe gakola ku liiso n'ebirala bingi.
byesobola kubeera nga nkola ki nga mmenya nene nga mbimalayo. Tumwebaza Allah tumwebaza olw'ebyengerea bye bingi nnyo era tumusaba Allah ayongere okubeera nga atuwa ebyengera ebyo. Abamu balowooza nti bwe boogera ku byengera sente tunoonya nga twogera ku ssente. mukyale wakataliyo ng'ogamba nina ebyengera sina baana ng'ogamba nti nina ebyengera. Ekyo nakyo kyengera obutaba na mwana. Yesu Dokita ojjadde otubuulire ku byengera. aba akikoze eki akimpadde nga kyengera. waliwo atamwagala. ekyo tubawulira ababasuula mu ttooyo ne babazaala ne babasuula ku nguudo n'ababeegaana gye bali. oyo n'amuzaala n'amala omuzaala omwana n'akaaba maama we n'amukwata n'amunyiga n'afa n'amusuula wa. waliwo n'ababatta batema obutemi. Gwatalo kati gwakyo ngamba nti eri abakola ki abatabaagala gye bali. obutaba na mwana kyengera. nti wayajalu man yashaau aqima. Allah bw'aba ayagadde akufuulaani mugumba. So nga bali abalala awadde ayinza okuwa abalenzi wali n'amuwa abawala omulala n'amutabikiramu kyengera. abantu bagenda nti noonya mwana mulenzi. ngaani noonya mwana mulenzi omunoonyezaawa n'abeerawo ng'anoonya mulenzi. olwo alina abalenzi bokka n'anoonya muwala. Allah nampaayo akawala nako kammala. ebyo byonna byengera tetubiraba. abamu mufu ogenda kwesanga nga nozaala muwala mulenzi n'otabika. nange atalina mwana kuba n'obale dokita mwebalize ddala nnyo. atazaalangako mwebaze nnyo okuba nti no Allah ekyo kyekyengera era muga nti ayi Allah kino kyekyengera kyewansiimira. nazaala buli gwazaala. nkusaba ompe kino ompeemu ebirungi. nazaala buli omwana gwazaala afa. nebaze Allah. eyo nvuddeyo. eyo nkoze eki ovuddeyo. naye ku kyebyengera dokita toviirayo ddala. tukwagala. tulina obulumi bungi ate goli tugamba nti byengera. ndi wano sirina mulimu ng'ongamba Allah yampa byengera bingi. Allah akuwa ebyengera ebikugyamu. tekitegeeza nti mulimo gwokka kyekyengera. tekitegeeza nti baana bokka kyekyengera. bannange nali lumu mu ddwaliro emulago Kampala. neŋŋenda nagendayo nga nyina operation gye bagenda okunkolako. gwe kennyini. nze kennyini. It was 1983. I still remember. The month of June. Ennaku z'omwezi nazo nzimanyi. 1983. kati ngenda okutuuka wali tuli ku layini twagala kgenda kuki musawo kubeera nga batukolako. mubaali mu layini nga mulimu omwana gwe baleese talina waafulumira. nga muzadde naye talina ki waafulumira. akyogedde mu lulimi Luganda. era nsigala nga ndi Muganda. kikyusemuko mu Lugesi. era nja kukireka mu Luganda. kikyusemuko mu Lugesi. tewali
nali nga nze nyina okusooka okubeera nti ngenda era waliwo chance entwala ngende ndabe omusawo bankoleko tuveeyo kuba budde bwali kiro naye nagamba maama sooka otwala omwana kiyamana nandaba ekyange temuli ki temukyalimu nagamba nti ate nze gwe basooka nze ndi bulungi talina wafulumira. And mind you 1983 nga security eryawe ekolaki bwetyo biki kugamba oyagala kudduka kuva bweru ogenda oyingire naye nagamba nti maama yisaawo omwana bagende bamukoleki bamukolekera ne bamukolako alhamdulillah n'avaayo nga ali bulungi kati ekyo bw'obanga tofunangako omwana alina kizibu ng'ekyo oba tomulabangako gw'olowooza nti abantu bonna ndaba babazaala alina kino alina kiri alina gulabanga ekiri nomo ng'okiraba kiri automatic omuntu okubeera n'amaaso naye munange waliwo abatagayina omala kutuuka mu ddwaliro omanyi ebyengera bya Allah byoyina bali bye batayina eyo gontutteyo mbadde siri wakugendayo tukyakwetaaga naye yesero doctor kansooke n'ekibuuzo ky'omukulu omu lwakabanga kayiseewo okuva lwe yakikola ki yakibuuza lwaki abasiraamu tugira nnyo nti twagala nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yabuuza ti lwaki tumukola ki tumufuula nti ye nabbi eyasembayo oyira yes aka katundu njagala kubeera nga nkaddamu ekirungi mu busiraamu tetulina nnyo bintu byaffe bye tweteerawo ebisinga obungi biva ku bubaka obuba bwakka ku nabbi sallallahu alaihi wasallama yennyini n'abututuusaako kati ffe si ffe tugamba ti nabbi Muhammad yewenkomerero wabula Allah subhanahu wa ta'ala ye yatugamba nti nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin yakomererayo mu bannabbi bonna. Ani yakyogera? Nabbi Allah. Allah yakyogera. Right? Yes. Simwe baseeka. Ffe tusoma busomi. Ne tubeera ntugamba nti kyekino. Si bintu bya kulowooleza, si bijingirire, si bya kupangawo bupanzi, wabula Allah yatugambye ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyo ye mufudde nga mubaka yasembayo mu babaka bonna. Okay. Nolwekyo tetupretendinga oba tetulowooza bulowooza kinabbi wa nkomerero. Ate era ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yajja naye n'abeera nga akiggumiza nti yeye waaki yewenkomerero mu bannabbi bonna. Therefore we believe mwekyo Allah kyeyakola kyeyatugamba tukikakasizaamu ddala 100 ku 100 nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabbi owenkomerero. Togamba teri nabbi mulala yenna aliwo essaawa eno awatalimu. Essaawa eno bonna b'owulira kyono nabbi guuni. Yes. Nabbi mukyala. Simanyi ono mwami. Bano babiri bombi bannabbi bafumbiriganiddwa
abo beba false prophets waliwo ne mission Bible byeyayogerako bonna abo bannabbi baki babulimba babbi bayaye soko olekeko okuteekamu ebibyo ngambye baki babulimba ate obulimba bugenda n'obubbi n'obuyaye tugamba omanyi kubanga yes bakoonaganye n'enjigiriza yetukkiririza Bible kyebe bayita babulimba ba false prophets bafere ekigambo kyemukozesa ennaku zino oyinza okikozesa right befuula kati ffe tukkiriza bukkiriza nti nabbi yewenkomere yes mu bannabbi bameka mwana wattu Allah yatugamba nti mu bannabbi bye yatuma mulimu bye yatubuulirako mulimu ne bataayogerako yatuma bangi kuba ensi bye yakolaki bye yabeerawo minhum man qasasna alayka waliwo bye twakubuulira ggwe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wa minhum man lam naqsus alayka muwe bye tutakugamba nawe tobamanyi era kyova owulira nga bagamba nti ndoza bawera 120 plus naye nga ate ffe be tumanyiko mu Quran bali 25 bokka naye ffe ffenna tugamba omulundi gumu nti bonna ababaka nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ye yasembayo era yensonga lwaki Quran kyekitabo ekitakyukangamu okuva lwekyassibwa ku nabbi sallallahu alaihi wasallam okutuusa olwaleero kubanga kyo kirina okukola emirembe gyonna singa bakikyusaamu ojja kwesanga nga ate bye bawandiiseemu tebijja kukola ku mulembe gundi batwaba Qur'an empya ebyo byonna ojja kwesanga nti birina omulembe gwe bituukamu nebiro nti kibikola birina enjigiriza ezimu ezandibadde nga ate tezikoonagana na Qur'an naye nga ate bino bikoonagana nabyo naye Qur'an tekola ki tekyuka tekoontana na byakusoma kuno okwa bulijjo and so on teyina 67th edition okuva liyekka yeeyo era buli agezaako okugikyusaamu mwana wattu tumuzuula mangu nnyo origina evaayo azuulibwa mangu nnyo nti bwetosoma Qur'an eno nfu oira kati ekyo eyo paati eri awo lwaki tetulaga kifaananyi kya nabbi sallallahu alaihi wasallam omuntu ge mugamba nti tumwagala nnyo ate era nekyo tetukulitendinga Allah yagamba nti in kuntum tuhibbuna Allah bwe muba mwagala Allah wammwe fattabi'uni mugoberere nze yuhibbukumullah Allah ajja kubaagala omuntu Allah gwalikomendize nga lwaki tomwagala kyekyo olaba president kubeera nga tukola ki tumwagala olaba president ajjabuzibwa n'agamba nti oyo gwe njagala mu parliament ne tufiirako oyo naye Allah subhanahu wa ta'ala ye yamutusiimira yamurekomendinga alright yes kati bwe kibeera bwe kityo atamwagala olaba nti nze Muhammad simwagala mwana wattu oyo obukkiriza bwe bulimu ki ekituli kubanga kati ffe nga ffe abasiraamu ate ne bwogamba nti Jesus nze sijja mukkiririzaamu kubanga bagamba nti mwana wa Katonda mwana wattu obusiraamu buba bukomyawo buba bukomyawo